Auntie. Ne, akafoka no kaina kaweather kamani. Nitacho amina bila babiri. Just in case empewe webeze. Niwa kubugumia kuna omwana tu. Ne bakuteka kuchi? Kafuba. Baba dayo chogera coach. Wanji baba keza. Ochogera coach. Echachi. Echa echa kaweather. Mune sika ulira. Oyamba de coach. Yeah, I'm very okay. Ategwe. Mchewe na tambula bulungi. Chichi. Empeo nyingi. Ah ufuna anga ajiko jam. Oina yoko. Ninaga okugaba. Bao batandikiddeo. Kati kigana kubanga ali kulaba. Eh laga kati nkulaba. Aga ochitegera bana bana bandike nkole. Bandike nkole. Omuntu okupatagana mwaye yenze bambi. Yenze. Yeze goba doku vira. Nga ndi kumpeo. Nemuga kankuteke kense kuli. Kuli ate nango bado ya gara kasi. Minwe tuwa looza gati. Olugambo lwa bachala. Iranga bolabo msajja. Ata sirikira chintu. Ngo gamba eva nuyari moru kazi kazi. Nemu chumiti ya basajja naku zino. Bako lila dalu olugambo. Like olugambo lwe nyini nyini. Kati wakachite gira. Olugambo vaku vine eno. Kati waliwo abantu ambe mwinzo okwogerako nga mba mututwalidde mu fenna kati nze abeera mba boys. Waliwo olugambo lwa tekisoboka bali bansinga. Yes, you need to differentiate. That's where maybe abasajja kyeka mubakwata bubikeza. Bayinza okwabogera ku nsonga. Yeah. Just like you women, how you want to communicate. You want to give out information. Not to give out information per se, but when we meet again, the man songa na mwemwe full anti no mama mubi mani. Konga na mubu gira nga abantu. Waliwo, okay. Waliwo, okay. Biolooza anti. Okay, maybe echo yaliba dachi ogira. Ni ochi mani tumulimu na abasajja. Aba kole ya dalu olugambo kuba kazi babu. Nga na mwemuku la kubasajja olugambo. Yeah, dead that's what. No, waliwo na abakazi be batogera nga ate babasajja babiyogera. Nakugeyo okuva kala mpaka ebuzizi. Katusokere first things first. Abasajja okumanya balina olugambo tebalina comment balukola kwono. Ng'okimanyi muno hafi omusajja asobola okukwana. Najja nakugamba nga bba wange nagamba nze kye kikazi nakikoowa kisula na kisenge kyeri nze nsula mu kyeno. That is not lugambo, that is abaye kubira kampeni. Abayagala kulaga nti. Kati waliwo ekintu kye tukiyitidde olugambo nti kivudde mu kuwaayiriza oli nayongera mu supu. N'alimba ate na spreading ebitakwatagana. Kubanga ya inacha ya galo kuhisao. Tawali walugambo ulu. Of course, haba sabaka lulu. Haba ino okulimba bulikimu. Kumaa wabaka iba tusubizo tukole renguda. Katina, nama na chigamba hafi. Hafi na jena achinyumi sakeza. Na mgamba nkubuli. Chuma ino bawa Jocelyn ya kwana hafi na ye. Jocelyn ya alibu atine wati ya wiki. Waliwewe, ebe bjoka tewe mwa basoro big gamba. Wapasa jeba birimba kugamba. Tuwa ya ukana. Omukyala asula musenge kya nange asula mu kisenge kirala aba tagambye ekyo nagamba baya ulogenda okuyitawo emyezi mukanga mukazi ali muzadde nogamba abaya ukana yalunyweredde mazzi kati nanti olugambo bwekyo bwetandika nga kyaluterese olubuto oya nga bagamba byali bya mwaka guli Waliwo ekyo ekyokulimba because obubanga bulimba. Yeah. Then waliwo olugambo. Nti oli ajja kujja. Of course buli omu ayita mu mbeera ezize oluusi abakyala amaze okuzaala oba agenze mu nsonga. Najja ebintu bye waligambye nti bya mu kisenge bya mu nju n'akireeta wabweru n'akikolako olugambo. Oba okitegeera n'akijja n'akiteeka ne mba boys. Ng'abakazi wajja n'ageya bbaawe. Yebawe yatamalako yataina maanyi naye ate gyakyakola ki gyakyali okitegeera so n'abasajja abamu nga lugambo tatula lwaki olw'abakazi n'olw'abakazi baadde baluvumirira several times lwaki lwaterukola amawulire ate olw'abasajja lwerukola amawulire naw kiringa domestic violence eri abasajja bagitwala nnyo nti it is bad, it is really bad. Lwakyogerako kowa n'olwaki oba okuba bbaawo naye abasajja mumanyi lwaki n'empulika gyekiwulikika. Lwaki abasajja basirika nti bajja baboogerako eyo nti balina olugambo omusajja ogenda otya ku CPS
notwala yo musango nti omukazi akuba ahotia bami they go through a lot omukazi natamuwa mere omukazi takola byatekeddwa kola waka omukazi abonya omusajja naye omusajja olwogerako kyomusajja musajja bagatoli musajja nakube wamwe keza mbao ya ya kujie wa mwe. Kale ni watu ya kujayo inafomo mana. Nganze nejali. Na ye nga guwe jene wetu alambu fumo. Na ye wazade bachima iguwa wira na ye. Na ye ulukulopa yoko. Munange mama. Keza tachakola wati. Ogu sajia guino lugambo. Gena gunjogira kumba zade wangi. Kati gumu mwagala yalo upewa. Lugambo. Teri lugambo lulunji. Obamu sajia ya lukoze. Obamu kazi ya lukoze. For as long as someone has said something. Chata inakuogira ko. For as long as omuntu ayogedde ekintu kyata alina kuba nti afulumya lusigala lugambo. In actual sense, ekiwoolira ekigambo nti yakoze olugambo, sikitegeeza action nkyamu. So teri yandikyagadde kubeera nga bamukolako lugambo, teri yandiyagadde nga yakola. Bangi banyumirwa okuba nga balukola ng'oliyo ekimunyumira kola lugambo, kubeera okwogera ku bantu, full time job, kusala kigambo, ng'ebikugemeza kujweteka. Ate era olugambo lwonna lugenda kuyingiramu ebintu bino wammanga, empalana, muyingiramu obutaagaliza, muyingiramu obutaagala, muyingiramu abantu okwerya enkwe. So muyingiramu ebintu bingi nnyo, because by the time someone goes around nakukolako olugambo, kitegeeza it's a bad action. So ngenda kusaba nti luli we twamanyira, let me take it back, nti emabegako twamanyanga bakyala nti bebakola olugambo, bebanyumya boogera yogera ku akabalaza ne munne ne bakola olugambo, embeera mwe bakikoleranga twamanya abakyala. Naye luli ekitabangawo nti abaami baakolanga olugambo lwabwe kye twandiyise okunyumyamu ne ba boys, ate ne babyesigaliza, n'ekirala nti baabikolanga ndowo teri baavangayo publicly. Apparently tufunye abasajja, si basajja, tufunye abasajja mu bakazi. Abasajja nga bambada skirt. Tubafunye nti essaawa eno bavaayo kyere, olina kakkana n'atuula awantu, n'oyita awantu ng'owuliro oyagala ettaka likumire. Nga bw'oba oyita kweno swimming pool, owuliro oyagala webbike mazzaago. Because waliwo ali mu kwogera, waliwo ali mu kola olugambo, waliwo ali mu kwogera ebijweteke, waliwo omuntu ali mu kwogera ebitali bituufu. Kati abasajja kye bakola ennaku zino, era bamazeeko abaana abawala emirembe. N'ekirala challenge jiddemu nti bawaayiriza. Ate mu ekigambo, yes. Bawaayiriza. Ayogera ebituufu nga bibiri n'agatamu ebifu munaana. Ate emboozi z'abasajja ezisinga ziswaza. Okitegeera. Eby'omukisenge biri ebyalibadde tebyogerwa. Ebintu ebitakwatagana ebitalina mulamu, era tetwagala kirulinga out nti n'abakazi olugambo lwabwe lwakiri olw'abakazi. Teri lugambo lutuufu. But at the end of the day, abaami tugenda kubasaba, nze ng'omugenda kubasaba, bambi mufune ebyokola. Omuntu yenna alina ebyokola. They never engage in such stuff. Omuntu yenna alina ebintu eby'obuvunaanyizibwa ebyokola, gw'oteebereza nga mwami w'omusanze ali awo atudde era ali mukola lugambo. Bali mukulya kigere ne banne. So ngenda kusaba abaami bafune ku byokola ebibajyamu olugambo balekere awo, kubanga era ekibatuttemu ekyo butaba na byakola. Omuntu yenna ow'obuvunaanyizibwa nga wakuzi wange oli musajja, trust me you, waliwo by'otagenda kwogera ku mukazi, togenda kwebaka ku ono omale omunyumyeko enkeera. Amukube ne paasa agambe kigezeeko nti namugezezzaako naye wa yero munda, namugezezzaako naye wa pinki munda. All that is not necessary. Yeah, abasajja abasinga by the nga mwiza bwagamye nti abamu bakitusa ne kweyo levo nti amaze okuyisaamu eggaali, naga mukirabira awo tewali, gendayo naawe. Ate nno kankubuli ekintu kimu, abamu babeera boogera ebyo just kulemesa bannaabwe butagenda yeeyo, naye nga takulinaako luganda takwambulangako takuyinaako waddetakuyinaako yadde oluzuubu. Bamimwe kino kigenda erimu, ffe bwe mulaba tusobola okubageya ne tubawaayiza ne tubajweteka ne tubakola buli kintu, ne bambi bibafaananya abatategeera abatalinaamu wadde nsa. Problem eri ku lugambo lw'omusajja, because abasajja mu ntondebwa yaabwe baatondebwa nga tebakola lugambo. Ekigambo kye bwakyo nti omusajja yatondebwa nga asobola okuggibwako adiifi. Naye omukazi totawaana ti tikaza ayogedde ku hafi alaika amuwaayira beewala napalana zaakumulimu. You know, there could be doubts. Tekikola nnyo makulu nti omukazi ayogedde ku mukazi munne. Omuntu osobola okukyegaana, naye omusajja yenna bw'atisimba mbu oyo hafi namubikkula sikaati, togenda kujja ku proving nti bannange tambikkulanga. Okitegeera bagamba omusajja yennyini yabyeyogeredde. Omusajja bannange yabyogeredde. Bamanyi n'okikola kati ate ajja afune ennamba yo.
ate namba esobola funika bambi buli wamu baba nebifaananyi bino ebeera everywhere yeah. Photoshop anyone can crop anything kale bambi ekigambo tekinyuma kuva ku musajja because abantu bajja kitwala nga kiri serious naye nti waliwo n'okubanga oli yalwala olugambo nga bulinga bulwadde nti ngaagenda alina omulimu minisita bamawulire abo babeeranga mu society mwetuwangalira ku boda stage kwebali kubajiro babera ate oyogedde kuba boda wali ababoda babera ne information banga ababoda bayina information oboda tayetaga kunyonyola alabe bulabi bwati ngaajizimbe akirengere abajja kiziba akigeje kimu kwata ko bakyarabye kiri kitya oba kiri kitya sibagambye wemba ane bajja tegera nti bebo made to down ekwef edanga tewera likirira oba musajja ina wakulabye sibagaye munno etoyogera lije yeah, I know manen to down no mo tungatuli mu short meeting na asajja bayise na watulira ati ne baddamu ne baddamu ne bambuka ne bakutema bati ne ngamba katene wenna ajisanga ezino se ziri si ye rooms tuli babiri eno wansi toyina kyonyume manen toyina kwewolereza ate wali mwaba wala baterefaina mwe gundi oliya muisa munoli noli noli gabo bamba gamba wali fe wali fa bala baterefaina omuntu na kale bambi ngaba mute mutumanyi ne mutu etuma ne mutu salako omugambo we are watching you nafe bwe tuba tutudde bwe tutibana tusobolo bakola ke emikolo lenga banange nkubulire kati waliwo abantu amuwe nagena sijja kulimba ndi mukwano gw'abalenzi naye abaana bansinga information atete mungo bamukaliche mwe ba boys kubanga nze information njisanga n'abalenzi nga buli akakubye bamanyi n'okunteekako ne bangamba gwe mwiza oluddeyo naawe oliwa twagala lutandika abaana balina mu ezo zi black bottles zebanywa n'alyoka kugamba kati kankubuulire oyo gundi ate kati twafuna ebyobufuzi byennaku when you are in a relationship woddayo eyo n'omulenzi wo muba munyumya okapo zinyuma kapo zigeya era watogeya na mulenzi osimanyi kyolina tebakwagala mukwano olina okgeya n'omulenzi wo ne mugeya ono ne mumala ne mubakoowa okubidemu naye omusajja wabanga yakufiidinga information nga mugeya mukyala check yourself gwaina okuba gwamuwa gwaina kuwa source of information gwamugamba bebi kino bebi ono omumanyi ne waba amumanyi I know pretending at tamanyi nga Instagram go mujire muiza to mumanyi na we yo you know nenga bawo yakuwa maulire olina kizibu we checking and abasajja abakikozesa echo abanyigira nya abasajja abageya abakyala babo era by the way omusajja bwajja mulaini eyokunjogereza noyogera ku mukyalawo manya your dance like ndabira ziba like red flags tewali kiddako bwoba osobodde okugeya Diana gw'omaze naye emyaka abiri atenze kezo owesaawo obusaawa in reality o abantu abamu ebiseera ebisinga watuukira genda akwane keza nga muyiza gyali ewaka something is going on you know they are looking for a shoulder to lean on era ebiseera ebisinga is going to walk to you with their problems same as us women get me from where I'm coming from yes I know nenjagala mumpulirize kati omusajja ebiseera ebimu ajja kujja nensuubira ekintu ekyo okubako period gye kikomako okusinziira nze response gye muwa if you're talking to me nti oba omukazi akola mwiza n'abakazi gye bali ababi hafinze point yange kyotategedde kyekyokyogera nakwana ka keza kali very coming she's very okay ayinza okuba ne intention za keza tezaali za mukwana but ayinza okuba nga yali ayagala anoonya muntu gwewakwogera naye kyeŋŋambye nze kyembadde ntegeeza kyekino okugeya n'ebizibu biri byanjawulo anti njagala nku anti keza waluka laini kati kyeŋŋamba kyekino tosobola bbeera nti omaze ne Diana emyaka abiri womanya nti Diana tayina mpisa bw'omanya nti Diana tayina kino tayina ABCD okitegeera naye ng'okungudde naye emyaka emeka emyaka abiri kati
you guys, where you're going, mugenda kutira basajja mu depression. No, you people, keza. Much as namu abakazi muloza mwina bye muita, muna basajja babitamu. They are bad women. Of course, we admit. Nga wakachizula nti omukazi abadde akuloga. Wakachizula nti omukazi abadde ayenda. Nemba nabo mulimu omwana atali uwo. Kati then you have this girl. Go back to Okolachi. No one can have a girlfriend. No one can have a child who are cubili. No gentleman can have money in the nature good day. Mama, we are not going to have a collaborate in the world. That is, line yoku, kabiro muntu ebizibu byo. Ne line yoku geya. Eri very thin. No, at least, Hafi. Omuntu omusajja wabakwanya amanya abantu amanya mikwano jo amanya mama ati nebwanagamba mukwano gokke zero jagamagaza njogera ko mbakwano bange what can a man do aina genda ku bantu abali close joli family yo echo ne bachiita batya sikola luga waliwo kugenda engo ina concern nti banango manyi dana namuwasanga dana afumbe waka dana nga alongose waka dana tachabikola kati yabivako iyo concern aina alumiriddwa okitegeera n'okugenda noga bana yomwat byafumba tebiwoma na kuwoma tamanyi kufumba okitegeera oli mu kugeya oli mu kola lugambo mu kifo ky'okunfunira chefa jafumbe wanange ate nawo hey wamma mutufunireyo ko kuba tufumbi nedda abakazi nedda bambi twagadde nnyo okwe protectinga twagadde nnyo omwana omulenzi olwogera yakoze lugambo omwana omulenzi olwogera yali kawadi omwana omulenzi olwogera kisajja kisasalala waliwo oli okwogera najja n'agaba nange siri bulungi omukyala speaking about obeera ogeye engula ono oli ku mizigo ogeye engula oliko oli ku mulimu gy'okolera ogeye ono ogeye oli that is lugambo naye nga ddala kiri mu nnyumba yo ete ekyo mu nnyumba ate lwaki okinyumiza omuwala gw'oli mukwana kati iyo oba oyagala afuuse mukwano gwo kumala bbanga ki nga mwebaka nabo nga temwambadde na kondom olwo ebigambo obubwebaka n'ekigambo byanjawulo nnyo omuntu okugenda okwogerako n'okusiiga sirimu kiriwo ekisinga obubi katukole kuserere muva otuko anna ebitundu byekyama temukyabifaako